Empaka z'ebika by'abagiso ezimanyiddwa ng'ebikuuka Sports Tournament omwaka guno za kuyindira ku Mbale Secondary School nga bazeetabyemu bakuttunka mu mpiira wamu n'okubaka. Omwaka guno ebika 26 bye byewandisizza okwetaba mu mpaka zino ez'omulundi ogw'okubiri. Omwaka oguwedde ab'ekika kya Harasi okuva e Buharasi be baawangula empaka zino. Omumyuka wa Katikkiro wa Inzu ya Masaba, Natak Michael Richard, atubulidde ebimu ku bigendererwa by'empaka zino. The purpose of these activities, sports activities, which are being organized under the Ministry of Sports of Inzu ya Masaba, is to mobilize young people, is to unite us as Ba Masaba, and focus on things that can help us develop through social mobilization and of people understanding they need to come together. Abategese era basabye abakulira ebitongole by'emizannyo egy'enjawulo mu ggwanga bagende balabe ku mpaka zino basobole okulondamu abazannyi abalungi be basobole okweyambisa mu mpaka ezisinga w'amaanyi. We call upon academies, clubs that are willing to look for talent, FUFA, to come on and scout for these players because there is big talent. Bano bayambiddwako abapersonal ababawadde obukadde 50,000 basobole okutegeka empaka eziri ku mutindo. Our purpose here is to support them, of course financially, but also to celebrate with them because now this is football mixed with culture. Abalina ekikopo ky'omupiira ab'ekika kya Harasi bakuggulawo empaka zino nga batunka n'ekika ekya Hugu. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.